Oluna kuluwa lero presidenti yoli Museveni naba kungu mu government batambwiza bigere mu kibuga Kampala okulaga obutali bumativu mu nsonga y'okulya enguzi. President Museveni akobye nti okumala ensonga y'enguzi mu ineffe Uganda kyetaagusa okukola ku bizibu ebi abantu mu obaoliawo efuuka olufumo. Ate okumalawo obuli bw'enguzi kiyamba singa bantu singa tukola ku bizibu by'abantu ebya bulijjo, ebbula ly'emirimu, obwavu, kubanga nakyo si kituufu okubeerawo tubuulira abantu nti muleme okubba songa ebibasoomooza ebyobulamu tetubyogerako. Wabula ekitongole eky'obwana kyewe ekivunaanyizibwa ku nsonga ebbe by'amabamba ekya Uganda Debt Network bwabaidye baategeeza nti Pulezidenti yoli Museveni lubeerera alina ebisuubizo okuviira ddala omwaka 2018 ku nsonga y'enguzi kyokka ezira bibala bivaamu. Tetunuulira omukulembeze w'eggwanga okusinziira ku biki byayogeddeko olwaleero nga naye bwalaba ensonga. Agambye nti yateekawo ebitongole ebimu ekitongole kyeyateekawo okulwanyisa enguzi naye si mumativu oluvannyuma lw'omwaka mulamba okulaba biki ebikoleddwa. Naffe twewuunya bwewuunya okulaba nti ate abantu be bataddewo okulwanyisa ebitongole byataddewo okulwanyisa enguzi tebirina kye bikoze. Bano bakuba nti ekya Pulezidenti yoli Museveni okutambuza ebigere tekimala kubanga n'ebitongole ebyateebwawo okulwanisa obukenuzi gezanga ekikulirwa Lieutenant Colonel Edith Nakalema bityaba nene abavuuti MP y'ebbampa musolo. Tulaba nga ono omukyala gwe bateekawo omukyala Nakalema okulwanisa enguzi ayina abantu basobola okukwatako ate ayina batasobola kukwatirako ddala. Y'ensonga lwaki tugamba nti obuolyawo obuli bw'enguzi tebukwatiddwa nga bwe bwandikwatiddwa. Singa buli muntu alwanyisibwa ng'amateeka bwe galagira, obaoliawo enguzi yandibadde erinako w'etuuse okutuuka olwaleero. Kubanga ffe tetwandyagadde okulaba tuteeka amateeka mu kukola okutambula obutambuzi nga tetulaba engeri kyakwatamu bano ababba ssente abali b'enguzi. Arthur Oyako ye ayenda gavumenti ya Uganda etewe ebitongole ebyetengereire nga bisobola okulambika n'okuvunya omuntu aba agemeibwa nga agubwira empiiya. We also implore the government to employ deterrent measures against corruption such as a strict implementation of the various anti-corruption laws that we have. The government should provide more resources toward the accountability sector institutions. Ibrahim Ndogan ni Ivan Kakoza na bakusakire ulirelino kuluwa Baba TV ya Makondi.